Katwali twafunye record indala. Kati yachi. Twa mukunsi. Munsi yona. Twa mukunsi zisingo kunywa omwenge. Neyo likoddi. Eh. Kati nalaga mokuwana ngatuwesola yo. Series yesoka. Uganda yakuni. Eh, Lutheria Uganda neddako. Lutheria neddako Germany neddako nendala. Kusinga ne Germany. Eh. Chivude ku chavude ku buzibu buli buli Japan. Oma Japan, Japan ine kizibu kimu. Abantu baya basinga bakuze. Kati ine bizibu bibiri. Abana abatu tebazala. Ekyokubiri. Malinga ba China. Tebazala ina tono. Ati abakulu nidda. Ino ije andi magina ni besiba. Kata ni bakula ni bagu ni bagu. Kati gapu nene wakati we miyake nkaga ni miyakabi. Kati. Tebazala, tebajwa mwingi. Kumbanga abana abato bantu bakiriza kunywa mwenge. Kati Japan erimo kubiriza abantu bayo munywa omwenge. Ege wano tukolenga case study. Kugunywa tutya. Bakola obulango ku radio. Kitosangana kinosangana. Timu chiche. Nyonyola nawe vunula. Tibanansi bakuwiza okunywa nyo omwenge.